nkulamusizzaako mukwano gwange muganda wange mwana wa taata mwana wa mama wenna akyali ku AKTV Uganda. Eno ye AKTV nja kusaba olikinga video eno bw'ogiwa like kijja kugiyamba n'omuntu omulala okubeera nga agiraba oba oliawo afune ku mawulire gano gatandisanidde okubeera nga asubwa aga gavumenti okubeera nga erabudde Bobi Wine okubeera nga ayambye bankuba kyeyo. Kikolwa nno kyennyamiza era kikolwa kyeraliikiriza okubeera ng'omuntu avuddeyo nakwatagana n'abantu ba Ssekinnoomu okubeera nga ataasa Munnayuganda okubeera nga amujja mu kkomera okubeera nga amujja gye yasiranira okumukomyawo e Uganda ate gavumenti neerabika nga emulabudde. Kantandikirewo mukwano gwange nkweggulire lino mu bujjuvu osobole okubeera ng'olitegeera gwe kennyini ali ku kyeyo naye nja kukusaba osubscribing nja kukusaba olikinga video eno abaana b'e Jordan abaana ba Oman abaana b'e Saudi abaana ba UAE abaana ba Qatar mwenna mbatumiddeko kw'ossa abali Bulaaya mu Europe ne America. Gavumenti ya Uganda ng'eyita mu ministry yayo eya Foreign Affairs oba giyite ministry eyo ekwasaganya amawanga ag'ebweru nga eyita mu muwandiisi waayo ow'enkalakkalira oba muyite permanent secretary mwana wa taata mwana wa mama omukulu oyo amanyiddwa nga Waiswa Begire Vincent yavuddeyo n'alabula n'awooninga omukulu Bobi Wine namugamba kyakola kirungi era omulimu gwakola mulungi era ne gavumenti tesobola kubeera nga eguyisaamu amaaso naye talina kubeera ng'akola kino kyakola ng'akikolera mu kamera kwe kuwoninga okwasoose era okuwoninga okwokubiri ne bamugamba abiteekemu engatto abinaanike bw'aba ng'ayina abantu bonna bayagala okubeera ng'ayamba oba bayagala okubeera ng'akomyawo ajje ku minisitule eno eya Foreign Affairs abeere ng'ayanjulayo enteekateeka ze nga bwe ziyimiridde oba oliawo gavumenti esobole okubeera nga eteeka ekintu kino mu nkola. Kinajjukirwa nti amawanga mangi naddala mu biseera ebya COVID we yabalukirawo basengula abantu baabwe mu mawanga ag'enjawulo okugeza nga Abanigeria basengula abantu baabwe abaali mu ggwanga erya China, Bannakenya basengula abantu baabwe naye gavumenti yaffe ya Uganda teyasobola kuvaayo kubeera nga etaasa kabe Munnayuganda n'omu. Essaawa zino Bannayuganda bangi abavundira ddala mu ggwanga lya UAE olw'obutabeera na mpapula, olw'obutabeera na ssente, olw'obutabeera na mirimu. Bangi bakukuta ne bagenda awil ku prison eyo kubeera nga bataasibwa naye oluusi ssente za tiketi eziri wakati w'emitwalo 75 ku mitwalo 9 zibalemesa okubeera nga bafuna tiketi eyo ebaze Uganda. So bw'atyo Bobi Wine we yaviiriddeyo n'abantu aba Ssekinnoomu ab'omwoyo gwa ggwanga ne basobola okubeera nga bakwatagana basobole okubeera nga bayamba Bannayuganda. Munajjukira mu video yaffe gye nsembeyo okubeera nga nkola Bobi Wine yali akoze concert ey'okubeera nga asoloza Kasimbi asobole okubeera nga gyeyo Bannayuganda bangi bali mu 400+ abakyasiraniddeeyo naye yalemesebwa ng'era ekimu ku byamuviirako okubeera nga alemesebwa yali embassy ya Uganda mu ggwanga erya UAE etula mu kibuga Abu Dhabi. Bw'atyo yawera n'agamba nti concert eno ejja kubeera ng'ebeerawo mu kaseera mpawo kaga asobole okubeera nga ayamba Bannayuganda. Kino nno kimuzaalidde ebitukula bwetyo gavumenti n'emuwoninga n'emulabula era n'erabula buli muntu yenna ayina enteekateeka y'okubeera nga ayamba Bannayuganda nga akikolamu nga ye yekka akikomye bunnambiro. Ayagala yenna okuyamba Bannayuganda akwatagane ne gavumenti. Omukulu ono ayongedde n'ategeeza nti gavumenti erina enteekateeka ennambulukufu ey'okubeera nga eyamba Bannayuganda abo bonna abasiranira eyo abo bonna abapookeza eyo abo bonna abavundira eyo mu makomera. So n'asaba omuntu yenna ayina obuyambi bw'ayagala okuwaayo asobole okubeera nga agenda ku ministry akwatagane ne gavumenti basobole okubeera nga ensonga eno bagitambuliza wamu. Wabula kinajjukirwa nti gavumenti okubeera nga yeeteekateeka olutaggwa gavumenti erina ennyonyi nnamba tesobola kukwatako nnyonyi kebeemu kubeera nga egitwalira Bannayuganda okubeera nga babasengula. Bannayuganda beetaaga ssente abali ebweru ez'okugula tiketi naye mu kifo ky'okubeera nga Uganda ekwata ennyonyi wabula kyesazeewo okubeera nga erumba omukulu ono His Excellency Bobi Wine okubeera nga bamuwoninga. Jjukira nti nupu yakomyawo abantu bano ku nnaku lwali lwa 6 naye nga ekibinja ekyasookera ddala okutonya kyali ky'abantu 12 abo nno baakyalako ne wa Bobi Wine wali eri Emagere naye ng'omuntu yasinga okubeera nga akwata omubabiro oba omuntu yasinga okubeera nga akabya n'amaziga Bannayuganda omukyali yali amanyiddwa nga Rita Nabuuma. Bambi yali tasobola na kubeera nga atambula oyo basitulanga na musitulo okubeera nga bamutuuza mu kifo ekimu oba ekirala. Uganda Mukama Katonda weebale nnyo tuli basanyufu olw'abantu baffe abo abakomawo era kye tusaba Mukama atukwatireko oba oliawo n'abasigadde basobole okubeera nga bakomawo nate ku butaka obwaboobwe.
wabula Bobi Wine azemu n'agamba nti kakibe ki tagenda kuzikiza, tagenda kulekerawo kuyamba Munnayuganda kuba Munnayuganda wonna waali yeetaaga obuyambi. So mwana wa taata, mwana wa maama, ge mawulire aga matonotono oba amasaamusaamu agaguddewo okuva mu gavumenti oluvannyuma lw'okufuna ekyekango nti NUP etandise okubeera nga esengula Bannayuganda, etandise okubeera nga eyamba Bannayuganda, etandise okubeera nga ekomyewo abaana abaasiranira mu UAE oba oliawo abamu abali mu makomera. Gavumenti kwe kuvaayo nesobola okubeera nga ekwatibwa ensonyi, ekwatibwa ensaalwa, eyagala okubba sho nesaawo nebeera nga ewoninga n'okubeera nga erabula omuntu yenna agezaako okwetantala. Njagala okubeera nga nkwebaza mukwano gwange gwe angoberedde, weebale nnyo weebalire ddala. Teweerabira okubeera nga osubscribinga n'okulayikinga vidiyo eno mukwano gwange. Ngenda kuba nkuwa amawulire gokya ku gokya. Eno ye AKTV Uganda, kwofunira amawulire go gonna okwetolola ensi yonna. I sign out. Bye bye.